singa nkeera ku makya nengula ekifo ekyo kibaddemu katugeze bitoogo nengezaako kale ne bwemba sifunye lukusa naye nengezaako okukoleramu ebintu ebyefaanaanyiriza obutonde bw'ensi nina engeri gye mpuliriza bwamu ey'enjawulo oba oli awo nze bayinza n'obutansenda nensigala mu poloti yange. Webale nnyo Ssaalongo Lusiba n'abalabi baffe ndoza katandike n'ekyo ekisembayo emirimu egikolebwa mu lutobazi asinga okumanya nti gisaanidde si ggwe wabula ekitongole kirina obuvunaanyizibwa nga tukuuma obutonde bw'ensi tumanyi nti n'enkulaakulana erina okubeerawo era y'ensonga lwaki si buli kimu nti kikugirwa. Bw'otunuulira oluguudo lwa Northern Bypass olwaleero lwonna lwayita mu lutobazi era lulina omugaso munene nnyo seeri omuntu sekinnoomu wabula eggwanga lyonna. N'olwekyo abannema balina obuvunaanyizibwa okwetegereza ekigenda okukolebwawo kigasa muntu omu, kigasa ggwanga, kigenda kukola kitya. Beetegereza ne balaba ekyo kimu. Ekyokubiri, omulimu gw'okola gw'oyinza obutategeera butonde bw'osaanyaawo nti waayi nze kano ndyawo byennyanja naye etteeka ligambye nti tewaabeewo muntu aleeta mu lutobazi ekintu kyonna ekitasangibwawo. Kati gw'oyinza obanga ebyennyanja byolese mu kitundu ebyo tebabyagala bibeere awo nga biina ebyennyanja ebirala oba ebisolosolo ebirala ebisaanyizibwawo naye ng'ebisolo byate birina omugaso ku butonde bw'ensi. Biyinza okuba nga birina ekintu kye birya nga kyalibadde kyabulabe singa ekintu ekyo tekiriibwa. Kugamba ebintu biwanvu mukko naye gwe kyolina okumanya nti byogenda okukolera mu lutobazi sooka obyegenda obyanjule mu nnema bakuluŋŋamye oba bisaanidde oba tebisaanidde. Bwe biba bisaanidde bayinza n'okukuwa obukwakkulizo nti kale bikole naye bino wammanga byegendereze. Oluusi waliwo n'obulungi obukolebwa nga ddala bwonoona naye nga bwetaagisa. Mbalaze nga Northern Bypass nga luguudo balutadde bagenda kuteekawo malamu bakkatire bikiiko nga waliwo okukosa okugenda okubeerawo naye beetegereza okwonoona okwo bayinza ate kuteekawo mbeera ki kye boonoonye ne kidizibwawo mu ngeri endala. Era abalina obukugu obwo bannema. N'olwekyo gwe ky'olina okukola nga ayagala okubaako ekyokukola genda osabe olukusa.